wa barakatuhu. Tubaaniriza abatuwuliriza abatulaba ku GTV kawungezi k'olwaleero olwokubiri. Atuwuliriza amannya nze Tenywa Wasu Igange. Pulogulaamu weezuule nateera tugguse okutuusaako ensonga naddala ezeesigamiziddwa ku bavubuka, ensonga ez'okunyweza omuvubuka yejje mu bwavu, ensonga y'okunyweza omuvubuka yeezuule. Kyekiro atutuumisa pulogulaamu eno weezuule. Omulabi wa GTV pulogulaamu ewedde twali twogera ku muvubuka n'ekitundu kye, ne twogera ku bavubuka abasomye, ne twogera ku bintu ebikwata ku bavubuka obutereevu ebyekuusa ku ngeri gye tusobola okukyusaamu eggwanga lyaffe ng'abavubuka, kubanga tuba twogera ku muvubuka twogera ku muntu omukulu, omukadde n'omulala, kubanga naawe omuvubuka enkya okula ogenda fuuka omukulu ofuuka omukadde. Ekyo kituleeta nno ng'era bulijjo bwe tuba. Ndi ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadhan Mugalu. Bwe njogera ku Honorable Ramadhan Mugalu njogera ku muntu abadde mu biti ebyenjawulo, ye muntu gwe tuli naye. Kye ŋŋamba nze nti tuli ba mukisa nnyo, ate omukisa gujjira yeetegese. Kyebava bagamba nti please fear gy'olina okwejjamu. Ekigambo fear kya Luzungu, naye bwe twogera ku kigambo fear tugamba nti false evidence appear real. Obujulizi obukyamu oyinza obulaba nga mwanattu bwe butuufu, oyinza olaba ekikyamu nga kye kituufu. Kyova olaba bagamba nti fear otidde. Kale nno kye kituleeta ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council ku GTV. Omulabi waffe twagala buli lunaku tuteekewo embeera ekusindiikiriza. Honorable nsanyusa okulabira tubuuze kubatuwuliriza batulaba nga tetulaba. Billahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Bakadde waffe abatulaba ku GTV nammwe mwenna abatuwuliriza abali ku mikutu egy'enjawulo, abali ku social media, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable tukweyanziza ye Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadhan Mugalu gwe tuli naye. Honorable Sabiti ewedde twali twogera ku muvubuka asomye, naye nabadde mu weekend nga ndi mu kulowoozaamu ndaba ekigambo false, ne ŋŋamba okutya kulemesezza abavubuka okukolera mu bitundu gye bali. Ogenda okulaba nga omuvubuka eyandibadde asobola okuteekawo akatale olwasobola otundira ennaanansi Luweero, ate abantu omulaba. Eyandibadde akima amazzi asobole okugula akabooda akavuge, ate abantu omulaba nga akima amazzi n'asalawo atunda ettaka agule ppiki agende e Kampala. Ebyo nno bye bizibu. Ekyo nno kye navudde ŋŋamba nti okutya kuleetedde omuvubuka okuba omwavu. Bw'abadde omwavu n'aba nga tafunye ssente. Bwe nagenza obivuunula ne ndaba nga kye kigambo kye nsose nakyo false evidence appear real, kye kigambo fear. Ne tugamba nti poor passing over opportunities repeatedly. Oli mu kitundu ky'ekyeruweero naye emikisa ogiyitako wesizzaamu okutya, sente zikulemye okufuna. Kyetuvudde tugamba nti tujja ku pulogulaamu weezuule okulaba nga tukuteekamu embeera ekuteeka mu layini, ekuteeka mu kkubo ettuufu. Honorable omuvubuka ono ekigambo kutya kimulemesezza okutuuka bw'alina okwezuula, kimulemesezza okwezuula n'asigala nga mwavu. Mu bitundu byaffe eyo ki kye tulina okukola? Community twagiraba, naye community era kyalina kyezzaali kubanga yereetera omuntu okutya. N'agenda wuuyo mu kibuga kakati atunze ettaka eri avuga booda, community yamutiisa eri baavaayo. Kiki ndowooza nti kireetedde nnyo bangi ebizibu. Twandibadde tukissa ku mwanjo nnyo wano. Honorable omuvubuka ow'ensangi zino ali mu kyalo eyo naye atya abantu okumulaba. Ayagala okukima amazzi, yandyagadde nnyo ofuna ssente naye atya abantu omulaba. Yeetya okwetya kwenjagadde. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Njagadde nsooke collecting
okusookera ddala amannya agange nze Ramadhan Mugalu, Secretary General oba Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Student Council. Ekyokubiri nga ndi commissioner ku lukiiko olwa Uganda AIDS Commission, ero nga luli mu ofiisi ya President, nga twajoyininga olukiiko olwo mu campaign okulaba nti nkiikirira bannaddiini olw'ekitongole ekya Intelligence Council ku lukiiko olwo okulaba nti tutuusa mu maaso campaign y'omukulembeze w'eggwanga nti 2030 okulaba nti HIV AIDS takyali public threat, nti tekikyali bulwadde butiisa nga busobola okubeera managed. Okusookera ddala statistics ziri kiriya n'aboogezi ku nsonga eyo weebali, naye nga ffe tumubulizinga abavubuka n'ebitongole ebyeddiini okulaba nti nabyo byenyigidde mu kafubooni, kubanga okuviira ddala pulezidenti lwe yavaayo n'alangirira okulaba nti atambaala akawuka ka mukenenya okugwera ddala mu bannayuganda, bannaddiini tumubadde mabega, oba ebitongole ebyenzikiriza ebyenjawulo tubadde mabega. Naye nga ne konsaani yaffe ey'amaanyi kati eri mbavubuka, kyova olaba ebiseera ebisinga nvaayo abavubuka ne mbagamba ku nsonga ezo nti kituufu wooli omanyi sitatasi yo, owulidde, ate bw'oba ogitegeera ogendere ku magezi abasawo ge bakuwa bakitegeere. Yes, bw'obanga ogenze ne weekebeza, ate status si ya lubeerera, owulidde, ndi negative lubeerera, mutandika okweyibaala olw'okubanga leero weekebeza, oteeka okugendera ku magezi abasawo ge babeera bakuwadde ku nsonga eyo. Ekyokubiri, ndi ku lukiiko oba ekyokusatu ku lukiiko tuyita olwa National Council for Higher Education, ng'era nkiikirira Uganda Muslim Student Council n'ebitongole ebya higher education eby'abasiraamu mu ggwanga, okulaba tutuyisaamu ensonga zaffe, oba eddoboozi lyaffe nalyo lituuka, kubanga mu ggwanga mu abantu bannannyini masomero gali bitongole bya ddiini bye bisinga amasomero, n'osooka oteekako private ne government n'esembayo by percentage. Ensonga lwaki twavaayo no program kati yakutaano, twagala tunyiiza omuvubuka tumuzuukusa obwongo, omuvubuka oyo asobole okukola ki, okwezuula, abeere ng'avaayo yenyigire mu nkulaakulana y'eggwanga lyaffe, n'okulaba nti naye yennyini ng'omuvubuka awaka waava, bazadde be ne mu community mwava, abeere nga yenyigira mu nkulaakulana egenda maaso. Luli navaayo ne statistics nezibasomera wano, ffe tutunuulidde kuba kuno ku GTV kuliko puroguramu ezaddaawa ezitunuulidde Kulaani n'emirimu, ezitunuulidde obusiraamu, omuvubuka n'okukola nyingi ez'enjawulo, naye kati ffe tutunuuliddeko ku sayidi eya duniya, owulidde, kuba naye eriyo ba scholars nga balina irimu, bo bagamba ki, oba osanga kyekimiisinga awo tugati miisingiringi naddala mu bavubuka abayisiraamu, kubanga bangi ogenda okulaba akaguddewo bakwata 2-3, owulidde, enamba esingako y'abasiraamu, n'abavubuka abalala mwebali, naye twagala tuveeyo tuboogiwaze what went wrong oba what is going wrong kusayidi y'omuvubuka. Yes, bw'otuuka mu bantu abatalina mirimu mingi gyankalakkalira, abavubuka abasiraamu bangi with numbers zetulina, era nga betwogera wano tubeera tubinoonyerezaako, oye nga tubiteeka mu lulimi olwangu n'entegeeza ennyangu, okulaba nti n'omuntu asembayo ali eyo mu kyalo asobola otutegeera ku ki kye twogerako. Twagala kwogiwaza muvubuka okusingira ddala, yadde n'abalala abalaba puroguramu eno bajja kuba babenefitingamu, naye okwogiwaza obwongo bw'omuvubuka, omuvubuka yeezuule, kubanga abavubuka bangi ekibalemesezza enkulaakulana batya kyoyogeddeko, batya okutandika, banandaba batya ye kino nakisobola.
ogwo omutima ogwo kyova olaba luli nagamba nti bwetunuulira n'employment oba obutaba na mirimu si ye topiki yaffe yetutunulirako naye nayo mweri kubanga omuvubuka eyeezudde bingi byasobola okukola owulira naye ate neezuula n'omulimu tasobola kukola ki tasobola gufuna yadde tutunulidde nti eggwanga lyetulimu abavubuka bangi emirimu mitono nnyo naye oteeka okuba ng'olina ekyenjawulo kyotadde ku mmeeza bakunoonya gwe omuvubuka ali eyo kikyotaddeko owulidde twagamba nti ekkubo erisinga obulungi lyekkubo ery'okuwa solution okutunulira ebizibu ebiri mu kitundu nti mu kitundu kyange kino mulimu kizibu ki n'otuula nogaa nti mu kitundu kyaffe kino tekuliiko kiriniki owulidde bw'obanga oli muvubuka osomye ebyabusawo mweyo eri n'odduka n'otandikako kiriniki ojja kuba owa solution naye ate ng'okola ki oyamba ekitundu owulidde ojja kuba omaze okwezuula ojja kuba oyambye ekitundu obusobozi bwe buli ki nga gwe omuvubuka oba abavubuka bangi bwe tulina tamanyi busobozi bwe butandikira nawe bukoma kiki kye wali ogezezaako nnimiro owulidde wali ogezezaako kino oba tulina society eyaffe society mwe tuwangaalira abantu abamu oba babadde nnyo mu Kampala ne balalambala ne balowooza nti ekintu kye basobola okukola kyakukeera ku makyolina n'anyumya ono n'ageya ono n'avuma obudde ne buziba oba kubeera ku social media bulidde n'abeera ku social media obudde ne buziba si kyekyo ojja kuba weezudde naye nga weezudde mu ngeri endala ffe tuvaayo nga twagala contribution yo kubanga tulaba nti mu Africa mu nsi yonna mwe musinga abavubuka abangi yes bali mu miliyoni kumpi 375 mu Africa ekyo kitegeeza ki mu Uganda yennyini litwala ba percent bwe tuba tetutegese muvubuka n'emirimu gyaffe gyegini gye tukola gijja kufa kubanga kitegeeza nti abavubuka bagenda kuyingira mu sectors eziri ki n'owulidde batandika okuteekinga on emirimu nga tebeezudde nga tebalina interest mu gyo oba bagirinamu obukugu abamu bateekinga ono emirimu gye batalinamu bukugu eggwanga lijja kuba lizingama nga lidda emabega abalala bajja kuba nga tebakola bali under employed abalala nga tebakolera ddala so bwekuzza emabega tugende mpola abavubuka nga twezuula kuba twakitegeera nti omuvubuka bw'abanga yeezudde eggwanga limufunamu fule eggwanga ati olwaleero tulina tenywa nogaa nti nze nsobola okukola research mweno eriya ne mweno netugenda ku radio Bilali netukuwulira nga gyoli abantu ogezaako bajjirayo ebikusike mu research nojja wala eno n'okola research n'omuleeta netumumenyaamenya mu ngeri abantu gye basobola omutegeeramu kuba si not about figures nowulidde kubanga bw'oba oyogiwaza ekyuma kyekyogiwaza ekyuma oba ejjinja abavubuka abo boogi naye beetaaga kwogiwaza betaaga kwongeramu boogi tebanneezuula kubanga nabagamba nti mu Africa oba mu Uganda tulina opportunities ezitwetoolodde olidde mu agriculture nga tufuna bana kuvaako mu agriculture mukka n'ogenda n'ogula obumondo buvudde France nga ne wano tubulima bw'osobola okukaza n'obukolamu chips ennaanansi abazungu ennaanansi zikaawa ziringa mu luluuza ezaffe eziwooma ziri wano muzikozeemu ki twalaba abatandika ozikaza abamu tetunafuna bazipaakinga mu mikebe n'olidde ebintu bwe bityo okuzipaakinga mu buveera ne batwala mu supermarket ebintu bwe bityo emiyembe eyo gye twatandikira luli ebibala amapeera gwe kipya ki kyolaba kyoyongeddeko gwe ng'omuvubuka oba bino ebintu ebimu tebijja kukola bantu bakadde bikyasobola kukola gwe owulidde bw'oba osobola kale tuteera omubisi gwa ffene ku katale kiva mu kunoonyereza wanavaayo omuvubuka ng'asobola okukikola bulungi oba ffene n'amukaza bulungi n'amutuleetera wano n'otandika omulya nga kuraakaazi ojja kulaba nga ensi yonna emunoonya owulidde
omuvubuka bw'omwogiwaza obwongo bugenda beyond n'alema okutunuulira obutunuulizi laptop gy'atunudde naye obwongo ne buyingira mu laptop ne butandika okulowooza nti yakola laptop eno yagikola atya, tetusobola ffe kuzikola wano mu Uganda, olidde tetusobola kukola kino. Ago amagezi ago omuvubuka buli lw'omwogiwaza abeera innovative, abeera creative, olidde atandika okwevumbula kubanga obusobozi bw'omuntu singa abeera nga yeezudde, omuntu omu ayinza okukyusa society yonna. Twalina kakati abazungu gye twatandikira mu agriculture baali bamuyitani Jethro Tull, bamuyitanga Jethro Tull, yali Mungereza yavaako ekigambo Tull. Ebyuma ebikozesebwa mu agriculture, tractor, biki byonna ebyo ne batandika okuinvetinga. Abangereza abaali balima ku mukono, abaali bakozesa abasirevuzi baafuna ebyuma. N'olwaleero yali ayima yiika emu ng'ayima yiika 8 2, si kyanaku nnyo ffe abalina ettaka eggimu abalina ki ne tugwako disaster nti emmere eva bweru. Olowooza ki ekiganye? At all levels bw'otunuulira India, obola okuba ffe mu Uganda weather yaffe nnungi na buli kimu kirungi, naye bw'otunuulira ensi zino ezistruggling, olidde abavubuka sabbuuni bamukolera ku faamu, sukaali bamukolera ku faamu, owulira balina tools entonotono ze batandise okwegattamu ze bakola. So tuwataaga naffe bannayuganda naddala abavubuka bakyuse attitude yaabwe, batandike okubeera n'ebirooto ebinene ebisukka kwawo we bali. Nti when you dream big, olidde ng'okoze pikipiki gy'olaba mukulu. Kati olwaleero piki okyagyogerako kinga abasajja bali mu nnyonyi, bali mu bizungiruzi, owulidde contribution yo gwe nga Africa, gwe ng'omuvubuka tulaba munnayuganda mu Africa contribution ki? Oba wakkiriza ddaba tuvumenti ffe tu Africa, owulidde oteekwa okubaako kyokola ekigenda otujjayo, ekigenda okujjayo jjajjaawo. Mbadde manye ebizungirizi tetunnatuuka eyo luwanvu nnyo. Ensi we weetuuse tolowooza nti egenda kudda mabega. Olidde bali ku maazi bakola research, gweokola ki? Nekikwanso tonnakikola. Sabiiti eno honorable tubadde tulina science week. Science week ebadde leero Kololo etongozeddwa Dr. Musenero, Monica Musenero. Naye mu nteekateeka yaabwe twabadde ne Dr. Christine wiiki ewedde ng'alambula nti baanoonya abaana mu buto ne bajja buli omu kyokoze kipresentinge mu science, kipresentinge naye nga science abokka abakoze ebyenjawulo ne bazuula abantu 6 mwe mwabadde omwana ow'emyaka 9 eyakoze app abaana kwe basomera. Omwana kyabadde fane baadde bamundaga mu bifaananyi myaka 9 naye nabo Dr. Christine yagaa tebasoose kumutegeera era basoose kuwakana nga balowooza muzadde ye yakikoze kuba mu myaka 9 yazze ne muzadde we, naye oluvannyuma ne baliita omwana kuba buli kyokoze ojja wali ku pano y'abajjajjezi n'okyogerera. Omwana najja n'apresentinga ne bakkaanya ne bakakasa nti yakikoze. Kati oyo omulaba ku myaka 9 atandise okontributinga ku bizibu eby'eggwanga lyaffe, nti omuggalo guguddewo nti yes abaana katukole application software nga bw'abeera eka asobola okusomera ku kompyuta. Twababuulira nti omuvubuka eyatandika mobile money yali munnakenya, owulidde bino ebya M-Pesa, sente okuzisindikira ku simu. Olwaleero kakati Africa is transferring technology. Teyava bweru musome ku byafaayo, owulidde This revolution kitegeeza nti mu Africa ne bw'oyiye ekintu ekirungi osobola okitunda wabweru w'eggwanga, ate eggwanga ne likikozesa bulungi, ebeera nga revolution. Twekkiririzeemu. Ekisooka Abafirika tetwekkiririzaamu, tulowooza nti tusobola kuyiiya oba ebyaffe biri nfiri. Kyova olaba eddagala eryaffe tulireka oli n'atandika okulirebolingako ebintu ebirala, ne tudduka ne tunoonya chloroquine ne tunoonya kino, olidde
obuzibu bwe tulina kaakati saawa zino kwe kwogiwaza abavubuka generation eriwo nejja okubalaga nti you can contribute something for Africa and beyond. Kasita weezuula twagadde okuterawo amakubo g'oba oyitamu n'ebyokulabirako w'osobolera okwezuula nga gwe omuvubuka. Ekisooka longoosa attitude yo. Attitude endaba gy'olabamu ebintu gikyuse. Olowooza otya? Owulidde? Buli gw'olaba buli omu oli so negative, kino tokyagala, kino kikufaananira bubi, eri waliwo wati wali. Sooka okyuse attitude. Gwe wennyini ng'omuntu you appreciate yourself. Weeyagale. Owulidde? Otandika okubeera ne positive mind. Kuba kasita otandika okuyingiramu ebirowoozo ebiri negative. Owulidde? Gwe ensi yonna olabamu bantu babbi, gwe ensi yonna olabamu bantu bayaaye, gwe ensi yonna olabamu olwogenze. Era abantu bwe batyo kasita omuliraana bw'oti gubanga muliro naawe gukwata. Attitude endowooza yo. Ate tugamba mbuulira gw'oyita naye. Mbulira gw'oyita naye naye nkubuulire ki? Attitude kintu kikulu nnyo nnyo. Owulidde? Once you mess up with the attitude n'ebirala byonna oba obisse okuva gy'ovudde. Kati otunuulidde nti ono tebasoose mukkiriza myaka 9 because it is attitude. Singa yabadde muzungu nga yavuddeyo baali mukkiririzaawo. Nange kennyini saamu attitude. Owulidde? Kiba kitegeeza olwaleero Omufirika asobola okuyiiya eddagala nagamba nti ono covid ekiwuuna ajja kuwonya covid, n'obeeramu akokunkuna n'oga nti nze njagala kika bwe kiti. Owulidde? Naye ng'alikoze okusinziira ku mbeera yo nga gwe Omufirika eri kujja hamu n'Omuzungu naye alina ebizibu ebibonyaabonya abantu be. They just extend nga bonus ne bafunamu ssente. Tolowooza nti priority yakuyamba baddugavu bakolera ddagala kubakolera kino. No! Bafa ku bantu baabwe. Kakati amagezi ago ogenda mu bugenzi nga bonus ganzi naabo tubayambe ne bano tubagire. Owulidde? Ne bakola research era baga nti eddagala lino diteeka katale oba ekintu kino advantage kyerimu ne disadvantage ki. Owulidde? Bwe balaba nga abantu baabwe tebakoseddwa nga bagamba ffe Katonda atusaasira busaasizi ng'abaddugavu okulaba nti tusurvivinga n'emyaka gye tulina. N'omira n'ogendera awo. Bingi nnyo bye tutalinaako control. Emmere, ensigo, biki. Owulidde? Waliwo ekyafaayo ekya gundi ekyemmere eno genetically engineered foods. Nja kudda nkibabuulira bwe tuba kale tweyanzege tuli ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Honorable Ramadhan Mugalu. Ampuliriza ekigambo weezuule kyekyo omukulu kyagezaako okutunnyonnyola. Emikisa gijjira yeetegese. Singa pulogulaamu eno ekuteekateeka obulungi, omukisa gugenda kujja gy'oli. Omukisa bwe gunajja w'oli ogenda kutujjukira. Ebigambo bye twogera wano oyinza okubijjukira nga buyise oba nga twakavaako, kyonna kye kiri. Naye okusinziira mu kitundu kyo tugamba nti weezuule. Nkyali Tenyo Waswa, ndi ne Ssaabawandiisi Honorable Ramadhan Mugalu nga bwe twatandisa. Mpuliriza tukyali ku GTV, tukyali pulogulaamu weezuule. Tovaawo tunywe ku lwendo lw'amazzi tukomewo.
Water is a basic human right, and how it is managed efficiently, sustainably, I think is key. It is extremely important for the survival of humanity. National Water is a wholly publicly owned organization with the mandate to provide water and sewage services. Our future plan is to really try to achieve 100% service coverage. Water for all. It is a moving target, but we are up to the task. It requires capacity, which we are trying to build through this vocational skills training. It requires the right mindset. It requires proper planning. An MOU was signed between Ministry of Water and Environment, Ministry of Education and Sports, and National Water to further enhance the vocational skills development. So the partnership was established to strengthen the capacity development within the water and sanitation sector, and in particular in National Water. Since I think 2012, we are supporting National Water and their vocational training activities. And we are extremely pleased that we really could achieve the establishment of a vocational training center in Gaba here in Kampala, where people really learn hands-on. This is extremely important. That the main achievement, I think, is the workers' pass assessment for staff at National Water. They have been testified that they have a certain level of skills, so they can go to other employers and get jobs based on this assessment. And I think this is really also a huge success and achievement. Atulaba ku GTV tukulisaayo mu kuwummulamuuko mu lw'amazzi. GTV ku kyali ya TV y'obusiraamu gy'oyinza okulaba etagenda kukubya mwana mpi. GTV togenda kugobawo mwana kutandika mukuba mpi omulagire n'emirimu gy'ataakoze newankubadde ng'oba omugobawo. Olw'embeera ya TV kati ebigenda ku TV olumu bitwewuunyisa, biyinza okwewuunyisa naawe ali eyo, naye kati tugamba nti GTV ye TV gy'ojja okulaba naawe osigale nga kennyini otegedde nti enkya osobola okuleeta omwana wo n'ogiraba naye, n'oleeta mwannyoko, n'oleeta buli omu n'ogiraba naye. Tekuli byesittaza. Ye GTV era y'emu ku projects za Uganda Muslim School Council. Tenya Waswaga egange tukyali mu programu Weezuule. Programu Weezuule eno nga bwe nagambye okuva mu ntandikwa twagireeta kuyambako gwe omuvubuka, naye nga naawe atali muvubuka osobola okugyeyambisa. Of course atali muvubuka oba osusse obuvubuka, naye tugamba nti naawe esobola okukuyambiramu. Enviiri enzirugavu ze zikolerera enjeru. Era tugamba nti bw'onooba tokozesezza nviiri enzirugavu kukolerera njeru, ogenda tuuka mu myaka 7 bakutikke kutiya y'amanda, obwana ate bo tebutya tebukyaswala, bujja kugambako, bujja kuvuma byonna, ate bujja kuba n'entondo nnyingi nnyo. Kakati bwe tuba tugambyeko n'onyiiga kati ojja kunyiiga ne maaso. Naye ate waliwo embeera y'okunyiiga kati ng'esikiwa watugambye nti oyinza okunyiiga wano aye mwana tumaaso eyo n'oteetikka kutiya z'amanda bwana kuvuma. Musajja gwe otumalako emirimu, musajja mukulu gy'oli gwe tewazze kukola. Kati tugamba nti embeera eyo gye twagala okwewala. Kyetuva tugambye olwaleero mu programu eno kyetuva tuzze n'omulamwa nti fear, okwetya, tuyinza kujjamu tutya okwetya. Abantu abavudde ewala bajja ne babeera mu bitundu byaffe. Honorable, tulina n'embeera nti mu kitundu mw'okulidde tosobola kugaggawaliramu. Ekyo bwekyo twe baakitugambanga, naye ate ngenza okutuuka wano nga ndaba waliwo ababadde mu bitundu mwe bakulidde ne bagaggawaliramu ne babeeramu. Kati n'enkizuula nti baakyogeranga olw'okuba omuntu atya, otya okulaba gundi anandaba atya, gundi oyo twasoma naye ye maama ye akola mu dduuka, nze ngende nkima amazzi, nze nvuga ebooda. Kwegamba nga okutya ye fiya eyo, otya okulaba, otya n'okutandika. Kati tuvudde tujja n'ekigambo fear.
ekigambo fear kiga false evidence appear real wekyola ekikyamu kiraba ng'ekyo kinnyini kyoteekeddwa okubaako omanyi nti omuzadde weeko ennyumba agirina ate era ennyumba eyo gy'alina era ennyumba eyo ogenda gibeeramu ekiseera kijja tuuka nga tokyasobola kubeeramu nga muzadde wo taggobye teryaggobye. Nze honorable eko okuvaayo tebyali byangu gye nalindye emmere taata wange ne munyiigiramuuko yagamba muto wange toddamu okumuterekera wano emmere naye nga siina wakugirya naye ekigambo ekyo naddangayo ekanga esepiki bazikuuse bulungi nenyiiga ngaera bwe bagamba banyiige nenyiiga bwe nanyiiga siriiyo kati neetambuliza ebyange naye tuli bamukwano nnyo obusungu buli bwaggwawo kyekituleese lwansonga bakutemera ekkubo lwansonga bakutemera ekkubo ogambye nti abavubuka bakole ki okwejjamu okutya kyekivudde tuleeta ekigambo attitude tetuleeta attitude endaba y'ebintu nti abavubuka mwejjeemu endaba y'ebintu eri negative oba eri ku sayidi eyo eyeefeebya eyo mugijjeemu obwongo buteekwa okuba nga bujagujagu n'omutima gwo nagwo nga gukkiriza mu kugenda mu maaso kubanga okutya kubi nnyo tosobola nagezaako ate bw'oba tosobola gezaako toligenda mu maaso ogenda beera awo owulidde kubanga n'omwana omuto bw'aba atambula asooka gezaako n'okwavula asooka gezaako n'agira ati wansi bwamala n'atambula mpola n'agwa n'alimuka n'atambula n'agwa owulidde era bw'otagezaako naye ebadde stage eyo kati ogenda okulaba odduka misinde kati gwe tukwatirirako ng'otambula owulidde kitegeeza nti gy'oyise wansi eyo oteekwa okugezaako ku buli nsonga yonna wansi era bwe mba ntambula mu kibuga n'onkwatako mmanyi oyagala kunsaba nsawo attitude eremezza abavubuka emabega nga batya olwa attitude yaabwe abantu banandaba batya leero nze nsomye nina diguli we banaasanga nga ntambuza obuveera abantu banagamba ki teri yagenda kubuuza nti sente z'olina mu nsawo nyufu oba zino za kiragala wabula zijja kuba osobola okumala ebyetaago byo nowulidde kasita ozuula ne weezuula ojja kuba osobola okweyimirizaawo ebyo bijja kuba bintu bikulu nnyo nowulidde attitude eyo nga gwe omuvubuka nakubulidde ndi mu Africa tulina obuzibu obwa inferiority complex okweraba nga abantu ab'emabega ennyo abasigalira tetusobola era naffe owulidde buli kimu ekirungi kyabazungu ne tujja ne tuzimba background eyo era wekutuuka ku ffe mu basiraamu ne tujja ne tuzimba background eyo yes tuli basuubuzi naye kipya kikyolese ku mmeeza gwe ng'omusuubuzi nolidde so okudda emabega okutya olina okukyusa attitude yo ekyokubiri olina okunoonya network ey'abavubuka abayamba n'ebitongole ebifa ku nsonga z'abavubuka ne puroguramu ezogera ku bavubuka bw'osanga puroguramu yonna ng'efa ku muvubuka twalayo eddakiika ne bwe ziba 3 4 5 owulire omuvubuka okutuuka kwalibadde kunene nnyo bwekuti ate emimwa ne gibeera mitono nnyo kitegeeza ki nti yaliyogedde kitono nnyo naye ng'awulira nnyo awuliriza kubanga kijja kuyamba okubeera nga mashini ofumitirize ku nsonga ez'enjawulo owulidde abakulu boogera bano boogera owulidde oleme kuyingira mbikola bigenda kuttatana mu myaka gye gy'obuvubuka kubanga bangi bayingidde abamu bafiiriddwa obulamu abamu balemu abamu baliki owulidde lwansonga tebaagala kuwuliriza bw'ovaayo ne mubawa guidance tebaagala kuwuliriza naddala puroguramu ez'okukola tebaagalira ddala baagala firimu musiki baagala emuziki ebwebityo obuntu obwangu nga bw'obyogedde n'ekirala abavubuka ennaku zino batandise okuyingiramu omuze gw'okukozesa ebiragalalagala omuvubuka gwe ayagala okwejjamu okutya n'okugenda mu maaso semberera ddala wala olidde naye obasiŋŋaana bataddeko nti bali hayire banyooka
alala bakuyita kumanya ewulidde aga nti zeri mukumanya ngenda Jamaica gwokyali awo Jamaica ogenda kunoonyayo ki ewulidde omusajja ali Uganda eno naye anyumya eri Jamaica yabuuse dda ali haire eyo ogenda kunoonyayo ki ng'omuvubuka mwejjeemu ebyo byokukozesa ebiragalalagala oba drug abuse substance abuse drug and substance abuse nabadde katwe nabadde nina omukolo gwe nagenza okukwata naye enkuba nenkwata negama ku lubalaza naye nendaba omulalu nvubuka mulalu naye ngaebigambo byayogera sobola okgenda mu baasi ningenda mu nyonyi nengivuga ate bwe nagivuga nja gitomeza omuntu nimanya kati bambi biragalalagala n'okwogera crime kubanga bangi webateekako babeera tebakyatya owulidde nga bagamba omuvubuka omu bamusanga ali kukuba kino ekifaananyi we balagira sineema ekifaananyi kya Lembo ng'ali mu kukikuba bikonde ne bamukwata bamututte mu ddwaliro ng'agamba omusajja mulaba nkuba mwe munzigyawo bujja mukwata nze mukwata oyo owulidde naye ng'ali wala eseeri wala nga Lembo amutta alaba amukomerera ebikonde owulidde kakati abavubuka balina ebintu bingi tujjako okwiga naye tosemberera omuvubuka ng'omuvubuka oteeka okubeera soba 24/7 ng'obwongo bukola ki bulaba ekirala programu za gavumenti ereese programu nyingi nga luli bwe nagamba okuviira ddala wansi ku byalo okutuuka okuteeka okuba nga ku nnene kuwulidde ne bwe kiba koyini nga yegudde bwe baga nti eno programu ya muvubuka beera ku mwanjo naye abamu temumanyira kumanya ndi gavumenti esindika ssente ku palishi kugombolola bantu balala be bakozesa ssente bajja zibba ate kakati yawula ebyobufuzi oba toyagala pulezidenti aliko oba omwagala programu ya gavumenti kweri bagireese ng'omuvubuka sooka ogenda owulire ng'omuvubuka eggwanga likuplaningidde ki kubanga waliwo ekibalo ky'eggwanga ne direction olidde naffe banaddiini twagala abavubuka abavuddeyo nga bazze bakola ki bakulaakulana bagenda mu maaso so ng'omuvubuka programs ezo tuzigoberere okuviira ddala wansi ojja kulaba nga twejjamu okutya olidde n'ekirala kwe kunoonya okumanya nagaye nti oteeka okuba nga oli soba mawulire ki ekigenda mu maaso saagala muvubuka abeera empulidde kamenya awali ebibi byoyagala emawulire goyagala abavuma bw'ososietinga nabo bw'ofuna checklist n'olaba nga mikwano gyo gyegyegi bavumi bakola kino be batakola bajerezi abakola ki ddako emabega ku drawing board kubo ly'okutta ekyama era ligenda kukugusa lye ligenda okukugusa si walungi oddeko emabega oteeka okwasosietinga n'abantu abaappreciatinga byokola nga bakulabamu value ate nga basobola okuyambako okugenda mu maaso okweyongera okwezuula atakwongerako tomumalirako biseera ng'omuvubuka you have your own life olina obulamu bwo olina programu gyolina okutwala mu maaso kikulu kya byonna abavubuka abamu kati balina amaka oyimirizaawo otya amaka mwana akeera ku makyaka buli muvubuka tonaba kwezuula otuuse ku stage eyo owulidde so ng'omuvubuka bingi bye tukusuubiramu bingi bye tukwagalamu okwejjamu okutya olina okufuna netiwaaka ey'abavubuka tujja baleetera abavubuka mu Germany abakulaakulanye bakola batya mu Afirika mwennyini bw'oyogedde ku netiwaaka kikaaki waliwo netiwaaka ngazoza waliwo netiwaaka nga yaludo mulimu netiwaaka ez'emizannyo games and sports nungi nazo ezirimitinga olidde naye netiwaaka ezikutwala okwekalakaasa olidde ekizibu ekisinga obungi muvubuka kubasiŋŋaana nga omanya ki ku myaka egyo waliwo eyaŋŋamba ku Besigye ye yafuna ssente ku Besigye mu kwekalakaasa
kati okwekalakaasa nagwo mulimu naagira nanyakule bameka be bakutte abali mu nkomi olwaleero abamu bakaddiridde makomera ogenda okuvaayo ng'akaddiye eggwanga terimufunyeemu abawaka tebamufunyeemu naye kenyini teyefunye naye nga kaali katono nnyo okumuga nti gezaako waneno n'afuuwa bwongo ne bugewuka ne bukyuka ogenda okulaba ng'omulaba ku kkubo yakulira abookya ebipiira yakulira abakola ki ekintu kyotafunamu ng'omuvubuka kiveemu ati waliwo abatusuubizaawo naganze emitwalo gyeki ogenda wali kasita okuba emmotoka ejjinjanze nkuwe emitwalo 2 gigenda kuyamba ki singa oli akufuna bwati ne bakunyweza mu ngalo ziba zigenda kuyamba ki obulamu bwo bwonna obeera ogenda butta engato gyeyambadde ya mitwalo 6 mitwalo 2 obeera ogenda kukola ki obulamu bwo okubuzikiriza so ng'omuvubuka waliwo okutya okwo batambuliramu kyusa attitude yo funa netiwaaka nga nnungi owulidde fe abasiraamu tukkiriza nti faalamuannahu la ilaha illallah mu kutya katonda owulidde amagezi ge gasookera nyweza olabe programs ez'eddiini zigamba ki n'abavubuka tuvuddeyo ku GTV programu weziri otwalayo akaseera okuwuliriza ebyabavubuka gyenvuddewo abavubuka by history of the religion mubuddeyo notandika okuwuliriza kweyo oba abasajja abakulu obateekamu obudde n'obawuliriza ensonga zaabwe gye bagenda mu maaso ate abamu oba nkuyite ku nyuma kyekiri attitude kyetubadde twogerako kakati gambalaba kati muzeeyo yayogera kimwana talina kyamanyi owulidde fala ngensi egenda olowooza oli efala naye kumbe gwe fala weeyongerayo myaka mabega ogenda okudda mu kiraasi nga bingi bikuyiseeko tokyagoba oli nga abalala bayiseewo dda so oteeka okuvaayo naawe ngaoli shaapu ensonga ezigenda mu maaso emukwena kale tweyanzege okyalaba GTV okyali ku GTV atulaba tukwebaza bwebaza okuba nga okyali ku GTV tuli ne Honorable Ramadhan Mugalu Ssabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Commissioner mu AIDS Commissioner mu Higher Education kakati nno oyina okumanya obukulu bw'ensonga Honorable nabadde ku Lwokutaano Kakiri nabadde ntwaliddwa aba Direct Aid project gye balina kusomesa bayimaamu ng'oli imaamu osaaza muzikiti naye nga olina akaduuka ebbali imaamu si kulemera mu muzikiti wabula imaamu asaaza nomala n'ogenda osaakola bizinensi yo benasinza olabayo nga bavubuka abavudde mu bitundu ebyenjawulo nze nali ndwawo okukkiriza nti waliyo bayimaamu abavubuka naye byenalabyeyo abasinga nga bavubuka naye nga batusomesa bifaanaganira ddala ne puroguramu eno imaamu bwomala okusaaza genda okola akaduuka kale bw'oba ogenze kuvuga boodagaali genda ovuga eboodagaali obudde bw'eswala jangu obasaaza odduka oddeyo kati nno gye twabadde kyenaziddeyo nti babadde okuvaamu okutya imaamu bansange ddala ndi mu kutunda booda nvuga booda imaamu ndi mu kulima ebintu ebyo omusajja omu naga nti baimaamu bangi ebitogi bikutuse ne biva ku makanzu newankubadde nga asobola okubaako kyakola n'agula ekkanzu empya bangi ebitogi bikutuse lwakuba tebannaba kwezuula mu musomesa omu gye twabadde yabadde atusomesa Dr. Fahadi naye neŋŋamba nti ekituufu bano balina puroguramu y'emu n'eyaffe ekikulu kyakwezuula okwejjamu okutya sente nga bw'ogambye sente teziriiko linnya teziriiko booda teziriiko nti nze ndi mulimi nalimye sente bw'omala ozifuna oba wanjawulo nolwekyo Honorable nga tuli mu nsonga ey'okwejjamu okutya
oba okweggyamu okutya okufuna ssente n'okwejja mu bwavu abantu nabagambye dda nti ekigambo fear kitegeeza false evidence appear real ate ekigambo poor kitegeeza passing over opportunities repeatedly buli lwonooba mwavu muvubuka ogenda kuba oyita ku mikisa okuyita ku mikisa n'olwekyo okutya kuno wadde otugamba ku statistics y'abavubuka abavubuka bano bwe tugamba nti tuggyeko abasomye percentage eyinza okuba oba yentono mu Uganda muno bw'ogeraageranya abavubuka percentage esomye n'abatasomye fenna tulina ofiitinga mu Uganda simanyi ani asingamu bungi naye asingamu obungi ndowooza nti yayinza okuba nga atuyambako bwe tuba twogera ku kweggyamu okutya omuntu asomye ono ayinza kutuyamba atya yeggyemu okutya atuyambeko muvubuka ayambe ku batasomye okweggyamu okutya ayinza tuyamba atya kulukya byonna oba omuvubuka asomye oba tasomye ffe tumutwala nti munnayuganda era tulaba nti alina obuvunaanyizibwa okubaako kyakola mu ggwanga lye olidde naye ate obutasoma oba aliwo eryazamaanyiza nga waliwo omukisa wakati okusoma tekukyaliko myaka osobola okusoma yadde oli mukulu n'ogenda mu maaso neweeyongerayo owulidde neweeyongerayo n'osoma n'oyiga okumanya n'ofuna skill kubanga bw'onaaba tosomye ng'omuvubuka ojja kuba otukoze bubi eggwanga tulireka emabega naye abantu abakyusizza ensi eno n'okutuuka olwaleero bwe tutandika mu layini ey'aba charismatic leaders olidde ne tudda mu layini ey'abasayansi twagambye kale tetujja kutunulayo eyo togenda kusanga nga bapayirinza degrees ze balina nti nalina PhD muno nalina kino nalina kino era ojja kusingana nga baali bantu abali simple naye abali dedicated abeewaddeyo olidde tetujja kutunulira ku baswahaba nti gundi yalina PhD bweziti gundi yalina bweziti okusobola okukola ebyo baakola ne ku saidi eno ey'eduniya mu duniya mubaddemu abantu tugeze aba influensi ze science Isaac Newton olwaleero buli omu science kwasinzirira bali mu kwambuka ab'ennyonyi bazisitula abagenda amwengula bazisitula yali atudde wansi w'omuti agenda okulaba nga apple emukubye mu kiwalaata ekyo kyokka kyokka n'akifumiitirizaako n'agamba nti apple eno lwaki bwevudde wano teyambuse waggulu bwenkubi lwaki bwevudde ku muti teyambuse egudde bugwi wansi banne ne bamubuuza ne bamugamba nti apple eno yali yambuse waggulu gwe tokiraba nti kiri magezi erina kudda wansi teyakitwala okireka awo n'akitwala n'akifumiitirizaako n'agamba no wateeka okubaawo amaanyi agaleeta owulidde apple okubanga egwa wansi neetadda waggulu okuva olwo n'atandika okufuna pulojekiti ye era pulojekiti bwe yagimaliriza ne tuzuula nti waliwo amaanyi owulidde mu bbanga awo agasika ebintu nga gabizza wansi era waliwo wootuuka amaanyi ago ne gakoma ate nga gakusika gakola ki kyetuyita gravity force era olwaliro tumusoma Newton amateeka ga Newton mu physics muki abantu bano abakola amata balina kye batandikirako gwe tolowooza nti Allah yali musiru nnyo n'akola egundi ensujju nga nnene owulidde abasajja ba profesa abamu baali bakola okwewuunya nga baganda ye omuyembe omunene bwe guti ne gubeerako akayembe katono bwe kati ate ensujju nejja nebeerako oguntu bwe guti ogunene watermelon nokaguwa obuguwa ne bagamba nedda lwaki tetwembakinga ku sayansi akyusa kito aba akyaliku ebyo omuyembe ne gumukuba mu kiwalaata naga nti
singa melodi yekuba mu kiwalaata nengwa bwenge sikufiirawo oba nsujju. So buli kimu Katonda kye yakola yakikola nga kiri proportion mu ntambula yakyo. So eno programu yaffe yakutaano mu programu z'okulaba nti omuvubuka yeezuula. Kale honorable tumaliriza mpuliriza atulaba webale nnyo webalire ddala okutulaba programu weezuule tulembalemba oba tusemberera okugikomekkeriza. Honorable nga tumaliriza akadde nga kaweddeyo ebigambo eby'amagezi eri omuvubuka bwe tudirectinga. Nababuulira nti ekyokusooka tusaba Allah abeere nga programu eno agiteekamu omukisa eyamba abavubuka okwezuula eba ogiwaze ebaggyeko ekifu abali eyo nga bali mu tulo beebase basobole okutegeera nti balina obuvunaanyizibwa obw'okubaako kye bakola eri eggwanga lyabwe naddala nga beenyigira mu mirimu egigenda okukulaakulanya eggwanga lyabwe egy'obulimi egy'obusuubuzi n'emirimu emirala okulaba nti bafunamu ssente ne famire yaabwe ng'efunamu ssente. Era ensonga lwaki tuli wano okulaba nti tukwogiwaza ng'omuvubuka atubuulira olabe nti weezuula obusobozi bwe buli buki bw'oyinza okuva okutandika okulaba nti ogenda kulaakulanya eggwanga lyaffe. Ibn Rahman tweyanzige abadde ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council Honorable Ramadan Mugalu. Ensonga nga bwe tuzitotola ensonga za bukugu nnyo era omuntu azitotola yennyini naawe tolema kwegomba n'oluddako olabe puroguramu eno ey'omukaaga gye tugenda okuzzaako. Kale nno tukwebaza bwebaza okubanga obadde otulaba okuva gye twatandikidde okutuusa akadde kano. Oyongera okulaba GTV nno nagambye GTV ye TV gy'ogenda okulaba n'omwana eka oleme kumukuba mpi saa 6 abaana n'omukuba empi n'ogirana. Anyway tugamba nti weyongera okulaba GTV programu weezuule n'olwokubiri olujja bwe tutyo bwe tugenda okuba tenyo waswa gegange nate nkugamba nti sula bulungi era weeraba.